Webale kwekumira Kadama TV. Nga bwe nabagamba nti buli wobeera Kadama TV wano tubeera mu kuyiga, tubeera mu kuyiga ate nga bwe twewaayo nti tukyajja mu nsi z'Abawarabu tugenda kubakola tugenda bakolera ate tujja kutuuka ekiseera tutekinge over Buwarabu eyo. Nga bw'ojjukira nti no Abamerika abaddugavu bwe baagenda mu Amerika baasooka baagenda nga ba slaves naye akati ndowooza okiraba n'okufuga twabafugako Obama mumujjukira. So nze nsuubira nti e Buwarabu eno abaddugavu babadde tebannagendayo. Mu kugendayo tulina bintu bingi bye tulina okufeesinga ebibi n'ebirungi tujja biggyayo naye nga nga ffe ffe kennyini tulina okweteekamu omutima ogw'okuyiga. Buli mistake ze tukola tugiyigireko. Buli Muwarabu bw'akujooga manya nti nno akujooga ogugenda okusembayo. Sharinga information yo engeri gy'akujoozeemu na kiki ky'olowooza ekyetaagisa okukola. Trust me tujja kutekinga over naffe. America yali tekisuubira nti abaddugavu be batwala nga abaddu ba slaves bajja kutuuka ekiseera nga be babafuga. Naye kaakati ekiseera kyatuuka nti omuddugavu mu America kati y'omu n'okufuga ne bafuga. Ne Buwarabu kijja kijja mpola bagenda bazaalamu abaana bagenda kufuna ba half castes naye nga kigenda kubeera nga these half castes ababeerawo bakyotala n'abayindi mubalaba e Jinja nabo gyebali nti nze nkimanyi nti gye bujja abaddugavu nabo bagenda kufuuka nga abali mu Amerika mu Buwarabu eno. Tulina ekizibu ekibadde kiguddewo ekya passport nga basaba nnyo bagamba nti bw'oba oyagala okugenda okuregisteringa nga wabula nnyongera okujjukiza nti ffe nga ffe Kadama TV tetuyinaako kye tumanyi ku registration zino. Omuntu yenna anaavaayo n'atulambulira omutendera omutuufu ogwa registration ne bw'ebeera embassy tujja kweyongera okikutuusaako. Basaba passport number, abamu babadde tebamanyi nti bakadaama bayina engeri gye basobola okufunamu passport number wadde nga passport yagiwa bboosi ya bboosi waabwe. Ŋŋenda kukuleetera kadaama ono, kadaama ono omugezi eyasobodde okuvumbula wa w'asobola okuggya passport number nga talina passport. Saagala mwogerera naye njagala olabe kye nkugambanga gezangako okulaba buli lw'olaba wano ekintu ggyamu kyakuyiga. Buli gwe basaba passport number nti registeringa passport number nga balowooza togiyina nti bboosi wo yagitwala, kiikino ky'olina okukola. Wuliriza bulungi nnyo mwannyinaffe ono ki ky'atugamba ku kintu ekyo. Mugamba mutya baganda bange abaana bona abali mu biyumba anti byakukukuta ojja kundaba buli mwana gwe basabye passport number ate nga passport yo boss yagiina passport number yo eri ku yellow book yo eri ku yellow book kuba nange bwenjija eyange eri ku yellow book tebatujjako yellow book yellow book bazitulekera bazitulekera kati passport number yo eri ku yellow book yo eri ku yellow book yo yennyini Yellow book yaffe yeeno. Passport number ebeera wano wansi yeeno. Bagiwandika wano awasemba buli ali mu nnyumba. Passport number ye eri ku yellow book wano wansi awasemba. Mwebale nnyo.